Namayingo kisangibwa okuliraana Busia ku nsalo ya Uganda ne Kenya. Kyotayinza kubuusa maaso ye pulaani y'akabuga kaabwe kuba ke kamu ku obuga obwateekebwateekebwa obulungi. Ab'eno oluvannyuma lw'abakulira disitulikiti okwera okulima ebikajjo oba nga baabuuza mu kulima muwogo, okutunda omubisi gw'enjuki gwe bawakula okuva mu bifo mwe bazirundira n'okulima emicungwa n'emiyembe. Muwogo bamuleka ne yeekuza bulungi oluvannyuma ne bamusima ne bamuwataako ebikuta ne bamusalaasala ne bamwanika nga amaze okukala obulungi bamutereka mu masitoowa gaabwe nga bwe balinda ebbeeyi okulinnya nga mu kaseera kano egula wakati wa siringi 40 ng'okusingira ddala bamutunda Kenya. Kiyinza otutwalanga wiiki nnamba ng'akala wamala okukala tulina okweteekateeka okusinziira ku bbeeyi eriwo bw'ebeera nga bbeeyi nungi ne tumutundirawo bw'ebeera nga bbeeyi si nungi tulina omuterekamu. Twogeddeko n'abavubuka bamuyolo okuva mu masitoowa okumutikka ku birole ne batubuulira engeri omulimu gwabwe bwe gukyusizzaamu obulamu bwabwe mu byenfuna so nga n'abamulima tebejjusaamu. Naye kinnyambye okulaba nti one ngaziyamu enfuna yange kubanga kati siye mwogoyeka gwengenda okufuna mu ssente nayo business endala. Okulunda enjuki nagwo gwafuuka mulimu wano era bagulongoosa nga beeyambisa ebyuma eby'omulembe ne bagupakinga mu bucupa mwe bagutundira. Ng'omulimi harvesting omulimi ku mulimi ntuleeta wali ku site ku headquarters buli kilo tumusasula 10,000 kati fo netutunda 2,000 kati tumaze okutukulongoosa ndikupakinga naye 2,000 ate zigenda ku processing tugulako gundi obupacking whatever nitufunako nga gundi singi nga 10 profit omumenzi gye fizi n'ebintu ebisinga obungi ng'emmere okwambala. Baabalima emiyembe n'emicungwa bagamba nti bukya batandika okulima ebirime bino ebyenfuna byabwe byakyukira ddala nga mu kiseera kino ensawo y'emicungwa egula 15,000 ku nnimiro. Nkole wano ewaffe n'enfuna essente n'empeerera abaana bange masomero. Zinkoledde nnyo olwakubeera sente zeefunyemu zesomesa abaana era nina abawala babiri bamalisa degree za education basomesa sente nga zijja muno. Ronald Sanya ssentebe wa SA 5 mu disitulikiti eyo gwe tusanze mu ofiisi yatubulidde nti etteeka ery'okugaana abatuuze okulima ebikajjo livuddemu ebibala bingi ng'ekimu ku ebyo kwe kuba nti abatuuze balina emmere emalamu. Bw'okunoonyereza mu bifo eby'enjawulo mwe balima ebikajjo abantu bafa enjala era abantu bafunamu ssente naye bw'onoonyereza ekikwatagana ku kulya ng'abantu tebalina mmere. Yeebazizza gavumenti olw'okubakolera oluguudo oluva e Musta okutuuka e Namayingo olwagamba nti lulina kinene nnyo kye lukoze okutambuza ebyamaguzi n'okugonza ebyentambula. Saawa eno bw'osimbula e Namayingo saawa 12 ez'olweggulo Kampala otuuka saawa 3 otambula tolina kweralikira kwonna. Kibuuka Lumo yakusakidde eggulo eno ku Rabukedde TV.